Ewo utagenda manyu bubi. Eh. Wali kokuzima omukka. Aha. Bulikasero obera ovamu gas. Ndanga kuisa bwisa. Eh. Kandi ogamba gas tebajja kubitegera. Oba ogawa yango kubihemika. Kandi wache twatogera nayo lubuto kale lulumanyo. Eh, mbitegera. Olabo osabukuzimuka mulundi gumba ulanga lochabitegera. Eh, tezituganya kale genda nnyo nyumanju. Tezituganya genda nnyo nyumanju. Kati bwebuzi bwazo nazo zina side effect nayo se. Wow. Kati lugeno kola nze kansoba gudile mpeke za naku ngatano chemanyo no nyinamu ebiri jange. Yansa nisa. Gula mpeke za naku ngatano. Yes, mtati. Eh, kubonga ya waza kumiri kumi. Yes, mtati. Mujia gula ezi jamu ezo. Yes. Ngawe ninda bakuru wano mpeye box. Yes, mtati. Banda ange mpeye box ngatano. Ngatano. Zenguzeo just mpeke nye. Zaza nakonye. Sili na mbade muna chiebe li choka. Mwima nye vyangi siva muna kasendi. Nabansi nye. Hey. Nabansi nye dedala. So kati musumujulize kwezo. Kulabia chidako. Nabansi nye nyo. Hey. Nabansi. Kari. Hey, miyo nabiyo mtono. Tuziweza. Na yetu tugule mpeke. Nabana bange. Banda baba asi nye nyo. Kati mbuza. Yesu. Muri hachi. Okubeda oku. Mubeda o mutia. Muto wange ya tuweza wanene. Akula bichi? Asika ya kulia kukubo. Pani? Asika chipsi. Akula kawungezi. Na asika chipsi. Zezi tuweza wakalo busente wakula. Zezi tambuzo bulamu. O inabanda bameka? Inabanda babiri sebo. Tata wabariwa? Tata wabu ya gundi. Ya itamu? Alivye ya wasa ndo kazo. Nanti kubaitoku itamu wako? Ndo ze. Baba wako skulu feze? Ah. Alitunya alinyonyola chensi tiela bila bana alinda kutula kula duweshoni ni abasajja munanga nti obimanyi omuyisa amoro komagamba ti omuchara yakuba eh gwe bokuba akase muchara akolate anze siku basimo muchara we yakuba mbuya yakala kuvuza obatu lintu chenu omusajja atakuba simu eh ko waifu wo akubira kusimu mbuya yakuba simu yabo nzo bafetu lintu chia Mwabana, niwe na abana. Kati kwa mwalo kuba inakaweleza yu. Taino chaweza yu dinakamu. Vaya ya kala kuli na mbela ya ngejendi. Mwengeje ya manya antinaluwa la. Ya, kuba kusungo ba. Aoba. Akubila mbela ya kusunga. Aulide, uwa ndinti. Uwa nchatawa. Uwa nchatawa, uwa nafa. Umsajja tuwa, uwa chibichi. Kati abana ni yaba uwelela? Abana. Muganda wange abaweri akasente ketuba tufunye wako obiyambi olusi ku chachi. Omwa kirasi meka. Akana katopu kirasi kanene akasokera ddala akange. Ekirala kye kino ekito kinene ky'emyaka esatu. Omwa top class. Hapa na buguwa bala biriranga. Ni kato kyasobola. Si kyasobola bala bya kwa kati nali nkola. Ne kati si kyasobola kati. Mtu wange alinga kati afayo mpola mpola tutata akwata baba afunyira mtu alunga abatwalira baba afunyira mekanga abatwalira nembera yeyo yakwe yabwe ya zafunyiza wayo kusomero zafunyiza wayo kusomero nembera yakwe yabwe ya bazade bamujibali abazade bali mchale wala just tata abera kitundu ki masake wala Hey, bannange bannayuganda embozi mujulira bwetambula bannayuganda obasaba ki bannayuganda buli afunye kaafunyeyo bobo ina bobo ina basari omwana wange nasoma bobo ina obuyambi bwonna bw'osobola otuwa twetaaga obuyambi
tuweta gobi ya. Ulimwete kufisingule jena gama ati omwana mtu mbulavidide? Omwana? Mm-hmm. Nga sobo na mtu wananti ya mtu wali. Mm-hmm. Mtu wala kumuzi jako. Jisanyo ni ambanja mbulavida ngali yao. Mpoto kumulavidida ngali yao. Ngoli wanago. Hmm. Hei, tawali vizivu. Kubani nage mbanja ya kumulava kunga nseka kwa. Biba sigara, biba kuwekela akaseko kati. Biba ndekela akaseko. Na yenga, na samba sanyo kanyo mtuwe kunga mantinze, ne wadeo kwa njamula vile. Njamu kwa lagu niti, nyewe njamu kwa lagu niti, nyewe niti. Kufaka tine nyumbe na yenyini, nina yo tujipangisa. Mika? Tujipangisa na mtuwa lumukaga. Baba wanjamieze mika? Batuwa njamieze vili, kubatuwa kumamugu wakuma. Kande mduwa liyo. Ejo kumi nyebili, wababa aliyo wane mjinta aseko na jio. Muno nyeze kusente, na kuzunogwa vuhunji, ne mumpe kusente. Mbasa babusabi. Kumi nebili jare, nti mieze ebili mabega. Eje dagala, mituwala kumi nebili mkebe. Mufundi kemusobora, kemuina oke tuwalaba nange, abantu bano tugeze kumaka tunya bagana. Tutunuli ya komite nga buwewanga, labane yugane no jetuli mu. Abantu wafura mbabeda mbuweko katono, brain tube muruma chizimba cha bongo, chimusula nedalu. Mbatamira kudagala, waya zibate zichakola. Atechi vila kone vila, lano kufa. Sono recho. Bega iridi. Tukwatize ketuina. Abazu kutuliba gama. Tuwayamba kukube, tuwayamba ku. Ola mne butambula. Wado changamba. Katuze ukumbozi ya Saudi. Eye Abudabi. Eyo bia mikivite gede. Katibu yu maka ina akampe. Njakasi ima nyo. Ela mumanyi nsima. Kakati. Wado nyumiza stora wano ngamba. Abantu bwaba kutuse waka nyumba yali ya floor wa nyane nga emirimu gya bantu bana na yenga kumacha tuke nkera kumacha nsomera mu akira ngo tya kubanga nze nzuka sawa 3 nze nakera nga sawa zalinga omusilamu asoka da wasira nze sizira sawa nga mwenda sizimanyi ndachemanyi tuzuhubi yesu bu yesoka kuminem Bali wali nangiri wazuu kazali sawa kumi. Kumbali ya tega yambaka alamu. Kana kakawe nyumba a store. Just store mwateleke vya alani, evi gundi, evi emigugu jevi ntu. Namu ya teka dibeyo? Ya teka kalinga katundu bali. Pulida? A katundu bali kena ninsulanga kumba. Nungami ya keranga kumi? Na keranga sawa kumi. Ngo kera college? Mba nkera kuteka bintu vya apana, kenda kusumiru. Kati mteke mtu lwa banda no mando bajayo bomala oyino kwata nakwatanga sofa sets kuba sofa sets za bwenene kuba ye obuzuko kae agamba nga nzo kuzuka nino ye ayino kuzuka nga buli chimu buli chimu chiwedde azuka wali chimu chiwedde buli chimu chiwedde pulira okutwala abana kati nga netikisa sofa sets ozitwalewa oyino kujija weri bulinaku okulongosa Sofa seti. Tayagala wemfufu. Tayagala wemfufu. Nyinga yabanga wo. Amazimaga katunda mu. Wabanga wemfufu. Ndiyo. Tubakali kajanja. Simani sija kulimbira bwerere. Dalini nino zijanga obulichu bulirunako. Nino zija obulirunako. Kakati mukuzija obulirunako oli omchala nze nali simanyi lwaki alinga bwato kale obuzibu bwe. Oshitegeera. Enyumba yeye ya julanga elimu ebintu binene manya bawala bubayine ebintu ebinene nnyunga bwochuli yes nga ino kweti kise ebintu ebinene obitambuze oyino bijjawo nobiteka walala no mana no longosawo atira no mana no kola chi nobiza nobizawo nga kuyamba kondoza tasobola kuyambako tasobola kuyambako oyino bijjawo nobiteke bali momalo bijja ate kapeti zaabwe nnene kapeti nnene yomunyumba Kapeti obo ino jijao na yo. No jizinga vunji nyonyo, maro jizinga vunji nyonyo, mazo jikuwe mfufu. No jitika, no jijao, no jiteka monsonda. No jimiliza vunji yunga vina wabi tunda kukubo. No jiteka monsonda. Then ino maro jiro ngosa vunji, no mara no kutawo vunji nyonyo, no mara no jizao. Kachingo vude kwebio. Toko la mwe nyumba yoka. Mkula nga mwia nienda la? Nagenda nga nengkula nemu ya seza, nemu ya gundi, jiba mzara tatawe. Na yeda nengenda yu nengkula nga yonga.
Naye nga wengezaako mugamba nti mama wangamba nti ngenda kola nga munyumba eno yoka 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 yoka. Nga ngamba nti company che yakuleta. Mhm. Ne mugamba Hajji ye yandeta. Omwami ye yandeta na omanyi. Na gamba aliruda wesawe eno namusasula sente zanga aliruda wa. Nga gamba gamba ya kugula. Na gamba nze namala dogula sente zange chagwa. Mekezo. Yangamba namuga namuwa nusu kakaga. Akakaga akewa abwe. Akewa abwe. Iyo ni ngamu kaga. Nde we yangamba nze. Ye gwenga bakuwa meko omwezi. Nze yali yangamba muzi nsasula nusu mukundi kakadde kamu. Na nze never to answer sude ya dine chikumi. Tewansa sude ya kwa dine chikumi. Ngazila gawa. Tewansa sude ya dine chikumi yangamba nti nze sisukula kusasula sente. Nina kusasula na contract ya weddeko. Omala kola miyake emekaje mwali mtegeda gani? Yangambe miyake ebigi. Yangambe miyake ena. Miyake ena. Chitegeza loge na kole miyake ena. Yangambe miyake ena. Ngatofunya de chikumi. Kupa yangamba ntiba nze twala gana nti contract mala kugwa kwa miyake ena. Bahaja baba kutunda yo baba kuwa yore baba mani? Analisi mmanyenze. Ngamba baba naba kujua ni Kampala? Nze nalisi mmanye just baba connecting au connecting zo mwala. Mwala chuyo? Simu inajali ya janga customer kuduka wanali nkoya. Walo kula kuduka, wali na janga customer. Na gamba wali wabantu wa tuwala wabantu wevu. Na connectinga kumutugu utamanyi. Na connectinga kuyo Hajji. Ganeto umanyi. Hajji zina hii simu manyi. Na katocha soa mtegira. Haa, simu manyi zina wali. Ane mbozi doza bujuli na vuru njivani nage. Butuja ntipi yogira nga mugamba wa simu nila yogira nyo. Simani kati atenga ni mweche chiyumbe ila na chela siko la necho kubisiche mkola mwela. Ngate waliwe ne musajja jibamu zara na yo nino genda na ye ilo kola yo. Kati inga na yo, ngenda na yonkola ya teyo wali bantu wala anga chilo. Kwa gamba wamala wakola angeja ane misana. Kuze kupaka saa msafeji waka juwede. Yeah. Nogende wa sisa anoga tau kumusafaka kaungezi. Yeah. Chilo nogenda mmakama lala. Watu bantu wala katine mubu zako na mubu zako msajja. Ntina ya toli munange yenga timutu wana gamba. Aba wajira mkampani. Hey. Aba wajira mkampani. Oyo wadembe. Nenega ili alumu, nemwega ili alumu mkazi. Nemugamba munange. Wande badon sasira. Nenega ili alumu kwa. Gundi na gamba nti omuntu atajira mu company era isibwanga atajira mu company tuba twakugula tewali na omukati akola ki akuvunanyizibwako enebozi nkuru banange kakati nakola ki lumu tuba tuliawo na bazibu kukeshiro ne bagamba ne bajekiro najja na gamba nti tulina je tulaga Mchwatu inaje tulaga, tuatu ya tutuwa, ya tutuwa agenda ya mudungu, waba kuli wajwa bichisima nyeze. Tufu gireo fia moto kama mudungu. Mudungu. Feje sufu gireo mwagenda kula yote. Boba, baine bintu viva fumba, fumba, niba kula bachia. Mwabega sisima nye, baba wali mkula chisima nye. Kachina hilo ino kugendo kwe zanga family, vega tila dala wanga chefunga family. Niba kolo rumbelu wabu, bimbi kolo jabu. Oba, aha. Ndeyena wo obino kubera yo buli wambuli. Oshitegera. Kati ne tutuke kisera, chatuke kisera mu mimu jenna kola nencha ama no mugongo. Nagubendinga. Nencha no mugongo asyasola kuva wansi era we natuke kisanta andiko kubesimu nga ngambo omwami oyo. Tindi bubi se kyasola nagenda manga ne manju se kyasola kutula kutoyi. Ne ngamba bakamba banga abo. Bakamba bange ne bagamba weko za bichi wajja jikola emirimu. Ne nkubya noyo Hajji nyinyi bisereme nga nchaina ne simu. Kati bwala nga ntandise okugundi okwogerenga ni mugambe ne simu ne bajinzi jako. Esimu ne bajja ne bajigune bajijambule chimbule chimu ne bajikweka. Ne bajinzira ko dala ne magamba kati wana chimu cho yino kola chi. Chimaye ntindo kati wali no mwaye nakola chi. Wajja chagwa pa chagwa maliza gundi. Njagala nnyo okumanya. Osima tuka wotya erova wotya. Kati okusima tuka. Olulumbe egundi we nalwali nanga sicha sobola kuva wansi omugongo kuba ekizimbe kyo kyali kitambula ebiseera ebyo kiri akakyali kitambula kuba ugundi lumwe neka nanga nagudde deli wanga mikoto mukazi yakubogoliranga nnyo omukazi yali abogolanga nakuwa ayinza nokubanga ali awo nakwate ekintu nakubangoli awo tu nga aliyeri saidize ante nyumba nene nga aliyeri nene achikuba uwe nyini woli nga yagala chikuba gwe nofuni just a chance nojeogo mama nechitakwata kubalu nuyi alianzi jemu na iliso nga nguye foko
Oba omulabikiranga bubi. Simanyi. Kati obadde kyangambala omusimattuka. Kati ntuuka ekise we nalwalira nga sikyasobola kuva wansi munda mugundi mu kagundi ako ke nali nsulamu ako. Ajja okunzi ajja okugundi ba azuka bwati alaba sinaakola mirimu. Nga nakyandisisa omugongo wakyama nga sikyasobola kukola ki? Kuba kukyokola. Kuyimuka. Kakati ajja alaba tewalina kimu kyakoleddwa ajja ku kigundi kalumu kange. Ako gagundi kasito wagamba gw'okola ki? Nenda okola wendi nange nzika nyini neka nga sisobola kukola ki? Kuyimuka omugongo gwakyamye. N'agamba kiki? Ne mugamba sikyasobola kuyimuka. N'agamba vaayo. Ne mugamba sisobola kuyimuka. N'agamba vaayo. Ne mugamba sisobola kuyimuka. Kwekunzi gyayo nankwata. Nanyimusa bw'ati. Ne mugamba sisobola kuyimuka. N'agamba nono ojja kukola emirimu wampaka ne mugamba madamu n'onsonyiwa sirina kye nsobola kukola ndi bubi. N'agamba nedda tewali kyolina kwogera di n'akamu ne mugamba ndi bubi madamu bantwaleko mu ddwaliro ndi bubi. N'agamba siwali ssente za kutwala mu ddwaliro ne mugamba nnyamba obuyambi ndi bubi. Kati kwekwata emmotoka n'agamba yingira tugende mu mmotoka. Bwe nayingira mu mmotoka n'agenda n'agamba waliwo akafamasawo. N'agamba omusajja n'amugamba amuweyo obukerenda n'enzikya nemira obukerenda ng'era obukerenda tebulina kye bukola nga ndi bubi neeyongera kuba bubi kye nakola neŋŋamba nedda oba kufa oba bankuba oba bakola batya sirina kye ŋŋenda kukola adde n'akamu bannaye nga sirina kye nsobola kukola adde n'akamu nga ndi bubi nga bw'okiwulira kati awo. N'agamba tekisoboka ngenda kutwala ku poliisi ne mugamba bosi sikulimba bwo ntwala ku poliisi. Ntwala nzikiriza bantwale ku poliisi oba nsuula kale koka ngeno nsuule ku street yonna gy'onsudde nsuule ku street nkwegayidde nsuula ku street sirina kimu kyenagenda oba nsawo mbire se byonna byonna mbire se sirina kye ngenda kukwata yadde n'akamu naye nfa ndi bubi nga sirina bulamu yadde n'akamu sirina bulamu nsesema busesemi. Ate nga n'okusesema kwennyini n'emmere ennyini tebampa. Naye ng'obulumi bwendimu bw'amaanyi nnyo. Kaakati n'agamba togenda kuvaawo wano eno nze nkubuulira. Naye nga sirina kye nsobola kukola yadde n'akamu. N'agamba kambeere mu kaluumu mu kasitoowa. Mpaka. Mbeere mu kasitoowa ppaka. Oba nfiira muneeno nga nsala ndi nze ŋŋamba oba kufa kanfe naye nga sirina kye nkola ki? Ani akujjawo? Kati okunzijawo omusajja oyo ajja olumazeemu ennaku. Omwami w'awaka? Omwami w'awaka. Omwami w'awaka ajja abuuza. Yo n'omuwala nga simulaba. Aliwa. Nze. Kuba ye omwami w'awaka abaami baba bakweka nnyo tebagala gundi. Omulabeko? Omwami ajja ansanga era ndi awo era ndi kagundi kanga awo esula. Agamba yo, what's wrong? Ne munnyonnyola. Omwami n'agamba naye gwe okyakakasa kikulu ne mugamba sisobola kulimbira bwereere mbadde nsaba mumpe omusaala gwange bambi gwenkoledde mundeke ŋŋende mbeegayiridde. N'agamba tetugenda kuwa yadde n'akamu. Twakugula ssente zaffe tezinnaba kugwayo. Fokuta nga ssente zaffe ziwedde ate n'oyo omusajja yennyini ye yennyini mpozi asooka tusasule ki? Ezetumubanja. Omusajja n'alemerako. Bwe yalemerako ne mbagamba mukama wange kambabulire ekintu ekisembayo. Sigenda kuddamu kukola kintu yadde nakimu. Ne mbagamba ensi yange bagiyita Uganda. Kye mbagamba era ne mbagamba ensi yange Uganda. Nze bw'ono nteeka ku kisaawe sijja kubulwa kukola ki? Kudda waka. Ntwala ku kisaawe. Gundi. Nyamba buyambi. At least ontwale ku kisaawe. Oba si kyekyo. Kampani gye ziri muneeno. N'owona onsula ku kampani nga yabana Uganda. Bajja kunnyamba. Ssebo nkwegadde n'agamba nze nnyamba aba kampani. Nkusule ku kampani. Tekisoboka. Kati akkiriza atya okukuta? Kati okunzikiriza okunta nga balaba ndowooza embeera esusse. Nga balaba embeera mbi. Kati lwakya lumu n'agamba nti
jangu nimuka tugende era bankwatira bukwatirizi ne bajja ne bangamba nimuka tugende batandiko ne bankwatira ne banteeka ne bantwala ne bantwala ne bankebeza covid bwe bankebeza covid naye ng'embeera mbi ngate nabo batya bakwata kuba best muntwale ku polisi munsule ku polisi ne batya amuko kya umusaje natandiko bikola ku mpola mpola kwe lokutika ne bakomya bwa koma mu Hajji ologede ko naye Hajji we nayogera ko naye Hajji natya nyi yasala ke simu yange na gamba amusimanya sabitegera simanya bice bishine mu gamba Hajji oyinzo tyo kunkola ekintu we kityo Hajji yekwekera dalo kuva na kati simu labanga nako bozi mujuli de bibe bibera yo sagala nyo bigenda muwala Abidembi urudembi bidondem. Na ye jitwana nikidembo za makuru gali inti omchawa yena brain tumor. Nukubona abona kuyabona abonera Abudabi. Nga genze na bantu. Kasi kampu niye mtute. Sangara gama ti kampu nizili perfect na ye. Ndoza mulebe uchari so bitter. You've heard the story. Atenga naba la itu agenda na vela. Waluwa baola bambu omwalo omu bambu kaniko kuwa wagulu ye. Bambi ye alibu vi ye. Na filo. Ye ulugundi eno msimanya wa vunda koko. Aliwa. Ache aliyo. Bwelo. Kai, kakati. Tunonye kusende tugule kudagala lino. Aba inamu. Ya brain tumor. Aina kizimba kubongo. Edanga. Sawe na ilo kedo hugwe dalu. Obo kufiro kudambwe. Ita kami yonabili mtaneza ezo kumulongosa. Katukolebe kitu sobede. Kona kitu na watu mwadefe. Tujia kwa tutambiza kwa lugendo. O lugendo. No mwini mwa Yesu Kristo. Wanga tugutu ukiriza. Mze waso Emmanuel. Zuru msafu tano kumi. Tano mkaga tano. Tuna kwa taga norundi.